Onakula gulo wale gulo yali afulumye ku kusaasira Catherine presidential advisor ku nsonga ze Kampala. Catherine kusaasira alabikire mu katambi ng'agamba agenda kuwaabira bajjo, agenda kulopa bajjo clear process. Naye nga kigenda omuloopya ki? Bajjo yagamba ajja kuba mayor Nakawa division. Bajjo y'omu ku abo abava from nowhere yatandikira kuteeka bivulu nga yiyita Anne ndowooza n'atuuka n'afuuka Bajjo. Bivulu byamutabukako n'ayingira politics kati yafuuka activist nga bw'agamba era tebakyava ku TV zaffe nga bactivist. Era kati abeera nnyo ku babu okwo banyonyola ensonga lwo show Bajjo gy'abeerako ne full figure nga nawa hostinga yani basajja mivule. Ada ebintu ebyewuunyisa. Basajja mivule yasajja hostinga nga basajja bali serious. Chechamu tumene basa jami mpuri. Kato sanga show yu kubaba nga hosting zeko Furufiga kusaidi ne Bajjo. Ni wala kawa yombi na kuseti. Noka tulimukula wa katemba, tulimukula wa show. Anyway. Kusasiragami agena mulopa. Agena mulopa mbo chikino mulopia. Ukwondu kusiri walira kugwanga. Yabu za Bajjo. Njojotia kwa mea. Ngani? Nyetubuza Bajjo simu na Uganda. Abe simbo kwa mea baina kubida baani. Kusasena hatu gama Bajjo. Tijita tibote Bajja kukiriza bantu bavudde je bavudde gafura. Ngabali plani resi. Teba asoma. Siba hivu. Teba ina chivali. Bajja wa mbide mifobia fibia government. Nengamba what? Awe na ulize chivuzo. Wabanga kusasena gama Bajjo te yasoma. Bajjo taina kuwela mea. Tate gire kekasima takulachi. Agena mwa wabila. Yenga wafunazi wakusonga ze Kampala. Alina tajia kumalaga kiliza wali mtu kufiri. Ajie sime mkambala. Ngena kubuza kusasire chibuzo. Kusasire ina qualification chi. Ezi mweso kufira presidential advisor kusonga za Kampala. Zenyaga natu gambi. Ndi agena mu university gundi. Nasoma urban planning. Njaga la tumulithi, ndi ya henda, muzi university jindi, nasoma developmental studies, ezi kwa saka nechi uga. Ata ndikila woku beira, presidential advisor, kumsonga ze Kampala. Njaga la mbulithi, technicality techiku sasira jialina, kwa taga na nukutekila tekele chivuga Kampala. Pwoche tegira. Bwibari mamuronda, woku beira presidential advisor, basi nzira kuchi, does you qualify, singane bajasara wo, amutuwale mkoti. Igwanga lya dogonkana omuntu bamwe ekifo pocho kuyaka sente ke akatula gambo akola nnyo kusasira gwe criteria ziko osinzira okufuka president advisor wasomera wa ebintu ya urban planning bukukuchi boina mukuteka tekira banna Kampala olabo atugambo ogenda kulondola mmere yekibuga notugambo ogenda kusinzira wakisojo londere biri mu kibuga wakati owachitekia bujo yingira mu kibuga Kampala wakakola gana di naba KCCA muna beketi mtekeleke kibuga kino so ebito bannange tuleme kwogera bogezi nakunonya mawulire but kuba ne bagama cha kusola mu koti amshuwa osongwa nge kifo kivamu oina papulati oina certificate chebukizo kubera presidential advisor kun Kampala issues bagondira ku merit oba kondira ku bantu oli mukwano gwa president oba kwanti omuwagira so some things tuleme kweyagaliza nnyo Bajjo gomanyo te bayasoma. Obanyo da mukabanga ya mazenga play Canada. Agenze na asoma. Onjitegera. Now you get leadership ne bidala. Kale tunabira bidale na ye ndoze nsonge zimu twandize sonje. Nitakolira muso bi. Nitwera bisara bisanyo. Weba kuwada akasente kale buli. Hey, kitu okite abatu mu betso nyu atubalekye buli mwana nyewa akola ki? Wafunina akagokenze wasemanwe.